atubulira experience nga bwe yabadde then ate nako le gross kings abadde talimu yakomyewo era naye nagwa mu mboozi ya big size baby cool baby cool ayakyawa buli kimu nga bwe kyali ngeri gye baamukoonamu omusajja engeri gye yajjayo emmundu n'ebifanaganako bwe bityo wabula saagamba omukulu naalina effujjo lingi limususse asussizza effujjo kakati tananoonyereza bulungi naye okusinziira ku bebe kulu ye gwamanyi kati abadde ayogera biki byatamanyi waliwo omuntu nga ye yeezira kuwulira ku linnya lya muntu ye wamusanga amukubirewo kubanga mu mboozi bebe gye yakola ekolo yali annyonnyola ebyo yagamba sagala kumbuuzaku yasking saha agenda omumalizira nga naye amuweteddem kati buli omu waasanga munne afuba okulaba ng'alina akagambo olusanga olutawulo nebalina bakuba bebe kulu oluli erinnya akuba okubiŋŋumi ebisigadde abite saha yagambye bw'olaba ow'emmundu dduka lwaki okwata ku w'emmundu tisimayo oyagala jimu suuza sooka odduke tuuke wakakuba essimu game w'emmundu avuddewo lwaki oyagala okwefuula hero oba oyagala okuwangala mu bulamu obw'ensi eno beera mutiitiizi ate bebe kulu naye emmundu yagirozaako naye akyagiwuliriza alina bodyguard ate ekyokubiri bebe kulu mukulembeze alina okufuba okulaba nga bino bivaawo naye asooka nga adduka ekituufu nga saha bwe yagambye yagirozaako agimanyi bwenyuma ndowooza walaba omusajja w'omuleka bana ekino kintu kirisiya omanyi walaba bantu bendaani batandise owulira nti simanya sitanti sisuubira tekisoboka tesooka kubeera sitanti biveerawo ate abantu abakozesa emmundu ki amazima obubi gyebali gyebali sooka otuwe big size then next saha oli yadde South Africa atrendinga bamukutte oli afulumiza oluyimba bebe kulu agamba ndiwa mu big three temutandika gabuuza ago nedda banne tosobola kujjayo mundu talina jalaga afande aliwa afande tota musajja omukulu yabadde amiza omusu yadde ankubye amasasi kyabadde nti navudde gye navudde ku saha musanvu nenjawagula emmere ku pier 1 entinda nensigala mu motoka nenkola oda bandetera emmere kati omuwaddewo omuntu nadde ndi mumotoka nga mpuli motoka bagitomera so nenfuluma nkebera omuntu atomera emmotoka omwami oyo ebbanga ddene talina mpisa naye nga pulezidenti waabwe ngenda kumekinga shuwa manye kyavudde kukyanyiza okuba yatankudde oyo akola ensobi entono nenene so muddakiika nga emu mu argument eyo toddamu kuvuga because yatomedde n'atomera naye nga ye buli wakola reverse akola ki atomera namugaga oyonoona emmotoka netumugamba kati manager nange wa security netwagala tujjeyo ki ekisumuluzo mu ignition kuba endabirwamu yabadde wansi kati bwe yalabye nga takikwata ye n'akwata pisto omuntu omulaba alina emmundu dduka kati mukwata pisto naggulawo oluggi kati weyaguddewo oluggi of course netuluviira then manager n'amukola ki n'amukwata n'awanika omukono yamukuta omukono nenkwata omukono nenkuba ki pisto negwa so omuntu omulaba alina emmundu dduka nayegwe mbogenda kuba lucky enough musirikale wange nga waali atejjukira naye akutte so bwagiraba n'agikwata nadda wabbali then netumu omusirikale najja netumumuwa naye nagezako nnyo okulwana okuddayo mu motoka kati nze mindset yange ngamba omuntu buli lwalwana okudduka mu motoka abajjayo mundu ndala oba emundu esooka so netugaana okumukkiriza okuyingira muki mu motoka kati omusirikale we yagambidde omaye tumuhandikafinge netumutwala kuki nebamutwala ku poliisi kati nebankubira nebagamba nti emmotoka bagenda gitwala naye buli muntu yenna abaddewo abeere witness kiki ekiri muki mu motoka nga tebanagitwala era twagenza okukebera nga emmotoka ebaddemu zi eke n'ebiralala bingi abantu batutomeranga bulijjo netutudde ebbali netuteesa zine fenambu tetuli bamalayika so yeekube mu mutima naye ngaate nkonda emingo ekyokujjayo emmundu mu bantu naye naye akendeeza effujjo mu bantu buli muntu amanyi waakoma omuntu omulaba alina emmundu dduka
Kali, yono ze nsongeze z'omukuru. Kakati yono ya dave Dubai na konvo yeyo ya dava kula yushi. Ya dava kuyimba. Kati nga ino kufune ngeri ye muyingiza. Wano. Kwa mauli gaba demanji. Ya dena yano nya weyenyiga musongezo. Aina weyenyiga musongezo. Kwa anga bebe kuri ya kamalo kufuna obuzivu. Bobi Wine ino limba ulimu kutrending. Kati wali limu trending nga number one. Limba ruamani nyo. Kamiri na alichikubira South. Alichikubira South Africa. Kati nga presidenti wabwe. Nagama nkoze ntyo ngeri jenchi yingira mu wakati yao. Obani haba balira. Entertainment industry ya so showbiz. Kati wana hava mu America tugenda kola tuti. Hote tusimbe bitoke kukubo. Nagira ana kwe watu gamu gendo kwaniliza Kenzo. Muli azamu. Mbeba kule bada gada kulia chagulo. Zuwene ya kola atia. Wamane hata abira abira afu. Omani ekikuba mpanga wanu wako onona. Gwenoloza anti ense ina baya kubona abona bonya abonyi. Kwa ngambo mchala ino kufumbira beche. Ah, sibuli kasera ndo ino kogeraga bozi bozi gago. Afi, atala gabozi gagenda kulemeza kulujja. Yade efu irakashisha na emu. Sina chini, omukazi omwelu tiba mbonya abonya. Babonya abonya mwa abadu gavu. Siza. Tayongere yoko mboze. Ize, ize. Mwadi manyo chaya gara. Nenda. Chimara. Wetonde. Hai, tugenda na mtani wa bebe kuli ya kuzati. Maden saba. Mtani wa bebe kuli ya ni? Hendrik Sally. Alan. Kari, osoro, nyimba zino zibadenga, woli na kuboli, imba nawe no damu. Oina kundira muko mgundi yemu. Soko tuwe nyimba za Hendrik Sally ya zemo limba razaka, ina akula matayo. Mpare, chakweza nilo gulabe.